Nebaza Katonda olw'omukisa guno I thank God for this opportunity ogumpeereddwa. that has been granted unto me. Amannya Esther Mpoza, My name's Esther Mpoza, ndi mukyala mufumbo and I'm a married wife ow'omwami omu. of one man. Mukama abadde mulungi ku famire yaffe. The Lord has been good to my family, Twesigisizza abaana bana and He has entrusted us with 4 children, ab'obulenzi n'ab'obuwala. boys and girls. Mukama tumuddize ekitiibwa. We glorify the Lord. Mukama yeebazibwe. Amen. Neebaza Katonda I thank the Lord olw'obuweereza buno bw'omuntu w'omunda for this ministry of the inner man, kubanga bunkoze bulungi. because it has done me good. Neebaza Katonda And I thank the Lord olwa Bishop ne Mami for Bishop and the Mami olw'okundeera obulungi. for having nurtured me well. Neebaza Katonda I thank the Lord olw'abasumba bonna ab'omu kifo kino for all the pastors in this place n'abaweereza bonna ab'enjawulo and all the different ministers olw'okutukolanga obulungi. for doing us good always. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Neebaza Katonda I thank the Lord olwa conference eno. for this conference. Conference eno This conference eyogera ku kukola. talks about working. Neebaza Katonda I thank the Lord olw'okubanga nyimiridde mu maaso gammwe. because I am standing before you. Nze gwe mulaba wano The person you see here, bw'ondaba nga nyimiridde mu maaso go ne njatula ebigambo n'obiwulira, when you see me here standing and I speak words and you listen to them, neebaza Katonda kuba gwe tommanyi. I thank the Lord because you don't know me. Naye abammanyi But for the people who know me, nga bandabyeko who have seen me, era nkyo bajja kundaba, and I know they are going to continue seeing me, naye abasinga tebasobola kukkiriza most of them don't believe nti it, yenze. that I am the real one. Nze nali omuwala akawala oba neeyite kawala I was then a little girl nga sisobola kuvaamu kigambo n'ekimu. that could not speak even a single word. Naye wensobola okuyimirira wano ne nvaamu ekigambo kati ne mukiwulira, But if I am able to stand here and I speak a word and you hear it, ngulumiza Katonda. I glorify the Lord. Neebaza Katonda olw'olukuŋŋaana luno. And I thank the Lord for this conference. Neebaza Katonda olw'abasumba abampadde omukisa. And I thank the Lord for the pastors who have given me this opportunity. Ngenda kwogera ku kukola. I'm going to speak about Ndi mukyala working. mukozi, I am a worker. ndi mukyala musuubuzi, emirimu gyange ensuubula. I'm a businesswoman in my Naye nga si gye work. nasookera. And that is not where I began from. Abammanyiiko obujulizi bwange katono, sinaba kuwa bujulizi bungi. Those people who know a little of my testimony, though have not yet testified to the full, Naye nga mbuyina. but I have testimonies. Naye olw'obudde But because of time, sigenda kuwa bujulizi. I'm not going to give testimonies. Ngenda kuwaako katono partly ku bujulizi bwange. I'll just give a little of my testimony. Naye nga ngenda otandika, ngenda kusabayo omuntu omu agenda kuba nga nsomera ku byawandiikibwa bino. But I will be getting someone to help me read the scriptures. Badde nsaba batusomere olukuŋŋaana lwaffe luno. This conference, Omutwe gwajjiddwa mu Omubuulizi 9:10. the theme came from Ecclesiastes Badde nsaba 9:10. omusomi wange ansomerewo katono. And I request my reader to read for us that verse. Mubuulizi 9:10. Buli kintu omukono gwo kye gulaba okukola okikolanga n'amaanyi go gonna n'amaanyi go, kubanga tewali mulimu newankubadde okuteesa newankubadde okumanya newankubadde amagezi mu magombe gy'ogenda. Kama yeebazibwe. Amen. Omutwe guno mulungi nnyo. This is a very good theme. Era bwe nagulabye nga baŋŋambye ogenda kwogera ku mutwe ogwo. And when I saw it and they told me that I'm going to speak about the same, Nawulidde nga mu butuufu bankutte kubanga wenkulukutira. I felt that I was touched because that is my area. Nze njagala nnyo omuntu omukozi. I love so much a person who is a hard-working Saagala person. muntu atakola. I don't love people who do not work. N'abaana bange bakimanyi. And even my children know N'abantu it. b'embeera nabo bakimanyi. Even the people I live with know it. Kubanga nkimanyi nti okukola Because I know that working bwe bulamu. is life. Ate gwabaddewo ababuulizi bangi abaabuulidde. Mukama abatwere nnyo omukisa.
And may the Lord bless all the preachers that have come before me. bannaye ababuulizi abaasoose baatuwadde nnyo omukisa. All the preachers that have preached before me have blessed us. Nze nabadde nga mpuliriza ne ŋŋamba I have been listening and I have been wondering, oba nze ngenda kwogera ki? saying and wondering, what am I going to speak Nze nga about? ndaba ng'ebiweddeyo. It is as if they have exhausted the Naye topic. neebaza Katonda But I thank the Lord, nti nange yampadde ekyokwogera kye ŋŋenda okwogerako. for He has also given me something to speak Naye mu about. babuulizi abaabuulidde But among the preachers that have preached, waliwo yabuulidde there is one who's preached, n'agamba nti okukola and he said that working kusinza. is a form of worship. Mukama yeebazibwe. Amen. Bayibuli etugambye nti buli kintu omukono gwo kye gukwatako, The Bible has said that whatever your hand finds to do, kye gulaba okukola, that it finds to do, okikolanga n'amaanyi go gonna. do it with all your might. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Waliwo abantu oyinza okubeerawo n'ogamba naye okukola There are people who kwe could be kufuna wondering ssente, kwe kukola ssente. and thinking that what is working, is it getting money? Mukama yeebazibwe. Amen. Naye okukola si kyekyo. But that is not working. Kati kino ngenda kuleeta example ng'abakyala abafumbo. I'll bring it as in an example of a married woman. Abaami abali wano, The husbands who are here, omukyala wo nga mufumbo. when you have a married woman, Yes, abakyala twakkirizibwa okukola. it is true we were permitted to work as women, Naye mpuliriza nnyo abaami abamu but I always listen to different men, husbands, nga boogera nti nno mukazi wange takola. and they usually say that my wife is not working, is just seated at home. Tagasa. She's not of any benefit. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Naye njagala okubategeeza nti But I want to assure you that omukyala oyo bw'abeera ewaka when that woman is at home, akola ssente. she is working money. Mukama yeebazibwe. Amen. Kubanga bw'ovaawo ewaka, Because when you leave your home, omukyala oyo singa naye atambula n'agenda n'akola, if that wife also leaves their home and you both go and work, kiba kitegeeza olina ssente zojja okusipendingira ku muntu omukozi agenda osigala awaka awo. it means that you'll be spending some money for someone to leave to keep your home. Ate n'ekirala, And another thing is, ebintu bingi omukyala singa tabeera waka there are very many things that take place if a wife is not at home ebigenda okubeera mu mmeesi that will be messy. nga tebituukiridde. For example, ebintu bisobola okwatika nga booza ebintu. For example, your utensils can break when someone is washing them. Kiba kitegeeza ki ekyo? What does that mean? Nti ogenda kubeera nga buli kaseera ogula bintu. That means that all the other time you'll be buying and buying material things. Awaka basobola okubeera wakyafu. Your home could be dirty. Naye omukyala singa abeerawo nga muyonjo nga mukozi, But if your wife is present at home and she's tidy and kiba hardworking, kitegeeza abaana bayinza obutalwala, it means that your children may not fall sick, okubeera nga mugenda mu malwaliro buli kaseera and it will prevent you from going to hospital all the time olw'ebirwadde ebireetera obukyafu. because of the sicknesses that come as a result of being untidy. Kati abaami So, husbands, bw'oba totunuulidde kintu ekyo, if you don't consider such a thing, oyinza okulowooza omukyala talina mulimu gw'akola. you may think that your wife has no work she's doing. Kama yeebazibwe. Praise be to God. So mu mbeera eyo So in that situation, okukola working tekitegeeza kuleeta ssente kyokka. does not only mean bringing in some Kyebava income. batugambye buli mulimu That's- omukono gwo kye gulaba okukola okikolanga n'amaanyi go gonna. That is why the scriptures have said that whatever your hand finds to do, do it with all your might. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Twebaza Katonda olw'omutwe guno. We thank the Lord for this theme. Omusomi wange nsomeraako mu Matayo 21, We are going to Matayo read 21, in 22. in Matthew 21, verse 22. Matayo 21, 22. Matayo 21:22. Ne byonna byonna bye munaayagalanga nga musaba
nga mukkiriza munaabiweebwanga. Mukama yeebazibwe. Amen. Nga bwe tuli awo nga tiraako Isaaya 8:16. We can also add Isaiah 48:16. Nga bw'anoonyaayo Mukama yeebazibwe. Praise be Wali to God. batugambye nti Here they have told us nti bwe tunaasabanga that when byonna we byonna bye ask, tunaasabanga whatever nga we shall tukkiriza ask, believe Mukama in, agenda bituwa. the Lord will give Mukama it yeebazibwe. us. Bwe Praise tuba be to tukola God. When we are working, Mukama yeebazibwe, praise be to God, tokoma ku kukola bukozi. don't just end at working. Bw'oba otunulidde ekyawandiikibwa kino When you olunyiriri luno consider this- olwatuweereddwa This scripture that was given to us as the theme verse, nga lw'otunuludde lwokka when you just look at it n'otatunulira luno without considering this, olutugambye okusaba Katonda that has told us to ask from the Lord by'oyagala what you will require, ate n'okkiriza nti bigenda kuweebwa. and you also believe that you will receive, Mukama yeebazibwe, praise be to God, ojja kulafuubana nnyo that means that you will struggle a lot. kubanga Mukama yagaba byonna. Because it's the Lord who gives all. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Bayibuli etugambye The Bible has told us nti tukole nnyo that let's work hard, naye tokola bukozi but don't just work hard ne weerabira okusaba Katonda and you forget to pray to okukuwa God omukisa to give you the blessing mu ebyo by'okwatako n'omukono gwo. in whatever that your hand By'oteekako touches, n'omukono gwo. in whatever that your hand finds to do. Nsomeraako awo ssebo. Isaaya 48:16. Munsemberere muwulire kino. Nedda ssebo. Isaaya 48:16. Munsemberere muwulire kino. Okuva ku lubereberye soogereranga mu kyama, kasookedde kibaawo nga wendi. Nsonyiwaako kirabika eyo ogundi si yeyo gye njagala. Njagala bw'atyo bw'ayogera Mukama oyo atuyigiriza okugasa. Mukama we 17. Mukama yeebazibwe. Sorry. Soma 17. Bw'atyo bw'ayogera Mukama omununuzi wo omutukuvu wa Isirayiri nti nze Mukama Katonda wo akuyigiriza okugasa, akukulembera mu kkubo ly'oba oyitamu. Mukama yeebazibwe. Amen. Bw'obanga otandise okukola emirimu gyo When you start to do your work, nga weewaddeyo okukola n'amaanyi go when you've given in yourself to do with all your n'ogattako strength, okusaba Katonda and you add on praying to God, kubanga buli omu alina by'ayagala because everyone has different ate nga desires byanjawulo. and they are different. Kati wabeerawo omuntu nga ye tayagala mmotoka So there could be someone who doesn't want a car, naye ate ng'ayagala kalina. but when they want a storage Kati building, bw'oba osaba but when you pray, saba bulungi ask properly. nga bw'osaba Katonda As you pray to God, oyo atuyigiriza the one who teaches us okugasa, to profit, oyo atuwa amagezi, the one who leads us, amagezi ago agagenda okukuwa and the one who gives us that wisdom that is going to help us okugenda mu maaso, to go forward, okulowooza. to think. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Omubuulizi waffe weguli abadde yatubuulidde ku kulowooza. Yesterday the preacher talked about thinking. Tosobola kubeera ng'oli mukozi You cannot be a good worker, an efficient ng'olina worker, omulimu when you have a job naye nga togulowooleza. and you don't think about that job. Era bw'oba ng'olina omulimu gw'okola nga weekozesa And if you are a self-employed person, naye nga bwe weebaka but when you sleep, weebaka kalamba, you sleep completely, saba Katonda akuwa ekisa ask the Lord and pray to Him to osobole give you the okubeerako grace, n'akatayimu k'ofissaawo that you may spare some little time ng'olowoleza omulimu ogwo. as you think about the work that you Kubanga have. oyinza obutafuna kadde wano ku mulimu kwennyini kutandika kugulowooleza. Because you may not get enough time to think or meditate about your job when you're present there. Naye we weebaka But when you sleep, otandika okulowooza. You start Nze to simanyi think. naye we neebaka I don't know, but for me, whenever I put my head down to sleep, ntandika okulowooza ebintu bye nkoze mu lunaku I byonna. start to reflect on the things that I've been doing the Ne whole ntandika day. okulowooza ku losses ze nfunye And I think about the losses that I've n'amagoba ge incurred nfunye, and the profits that I've abantu be got. njogedde nabo. The people I've spoken with, Mukama yeebazibwe. praise be to God. So tusabe Katonda atuwe ekisa. So let's pray to God to give us the Omwoyo grace w'amagezi atuweebwe. that the spirit of wisdom may be given unto us.
nga tukola emirimu gyaffe. as we do our Mukama work. yeebazibwe. Praise be to God. Omusomi wange nsomerako Ngero 22:2. Let's read Proverbs 22:2. Ngero 22:2. Proverbs 22:2 says, "The rich and the poor have this in common. The Lord is the maker of them all." Mukama yeebazibwe. Omugagga n'omwavu balabagana. Mukama ye yabatonda bonna. Mukama yeebazibwe. Amen. Omugagga n'omwavu balabagana. That the rich and the poor have something in common. Mukama ye yabatonda bonna. It's the Lord who created them all. Ngattiraako Ngero 22:29. Then 22:29 Proverbs. Ngero 22:29. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka taliyimirira mu maaso g'abakopi. Mukama yeebazibwe. Amen. Ebigambo ebyo bwe nabadde mbisoma When I was reading these words, nabirowoozezaako bwe nti I thought about them like ne this. ŋŋamba nti Mukama Katonda atugamba bw'ati And I said, the Lord God tells us nti omugagga n'omwavu that the rich and the poor, balabagana, they have something in naye common. okulabagana kwabwe But they are meeting. nze nakulowoozezaako bwe nti This is how I reflected about it. nti essaawa zino ndi mugagga, That at this time I am rich enkya nsobola okubeera omwavu. and tomorrow I may be poor. Abantu be njogera nabo nga ndi mugagga The people I speak with when I am rich era be nsobola okwogera nabo nga ndi mwavu. are the same people I can speak with when I am poor. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Naye wano eno batugambye But here the Bible has told us, ku 22:29. 22:29 of Proverbs. Yongera onsomereko awo ssebo. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe Amiina. aliyimirira mu maaso g'abakabaka taliyimirira mu maaso g'abakopi. Mukama yeebazibwe. Amen. Olunyira olututegeeza ki? What does this verse tell us? Nti w'onyiikira okukola mu mirimu gyo That when you're diligent in your business, in your working, n'onyiikira, and you become diligent, Mukama alina abantu bagenda okukugattako there are people that the Lord will bring in connection with nga you bakabaka. when they are kings. Nze mbirabyeko ewange And I have seen this in my own nga place. nsobodde okutuula n'abantu When I have managed to sit with people be nali sisubira mu bulamu bwange whom I could never imagine in my own life, nti nsobola okutuulako nabo, that I could even sit with them. ate nange ne njogera nabo, And I also spoke with them. naye lwakunyiikira. But it's because of diligence. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Bw'oba oli wano, If you're here, nze nkugamba ekigambo kimu: this is one word that I can tell you. biro Seasons biba tebinnatuuka, may not have come fully. naye bw'onooba ng'oli munyiikivu, But if you're diligent enough, Mukama agenda kutuuza n'abantu b'otasuubira mu bulamu bwo. the Lord is going to make you sit with the people you don't Mukama expect in your yeebazibwe. life. Praise be to God. Ogenda kutuuka mu bifo You're going to reach places by'olowooza nti biri wala nnyo naawe. that you ever thought that were far from you. Mukama yeebazibwe. Amen. Bansomereko Lubereberye 3:19. We read Genesis 3:19. Genesis 3:19. 3:19. In the sweat of your face you shall eat bread, till you return to the ground, for out of it you were taken, for dust you are, and dust you shall return. Mukama yeebazibwe. Mu ntuuyo ez'omu maaso go mw'onooliranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka, kubanga omwo mwe waggyibwa, kubanga oli nfuufu ggwe ne mu nfuufu mw'olidda. Mukama yeebazibwe. Amen. Naye nga nsooka dako waggulu katono ku 10:18. Amaggwa n'amatovu geneekuzaaliranga naawe 17 va ku 17. n'agamba Adamu nti kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo n'olya ku muti gwe nakulagiranga njogera nti togulyangako, ensi ekolimiddwa ku lulwo, mu kutegana mw'onojjanga ebyokulya Newo ennaku komaawo zonna ssebo. Mukama ez'obulamu. yeebazibwe. Amen. Nze naggyewo akagambo kutegana. This is one word I got from here, Mukama that you shall yeebazibwe. strive. Naggyewo ekigambo kutegana. That you shall strive. Era awo wengenda okuzimbira
ebigambo byange. And this is where I am going to build my words Mukama from. yeebazibwe. Amen. Mu kutegana kwaffe. That through your toil. Bwe nabadde nsoma wano nafunyeemu confusion. When I was reading this portion, I was a bit confused. Ng'omukyala As a woman, ne ngamba naye Mukama and I asked the Lord, nga toli fair. as you're not fair, Kubanga ffe abakyala because as women, tulina omutango gwaffe. we have our own punishment, Kubanga ffe baatugamba because we were told ti mu kuzaala that through child giving, obulumi that the child Obwo. labor, that child labor, nga tuzaala when we are giving birth, gwe gwali omutango gwaffe. that will Kyekyali be, ekibonerezo kyaffe. that was our sorrow, that was our pain. Kati Adamu But Adam, akiikirira abaami the one who represents the men, bo ne babagamba they were told mu kutegana that in a toil, mu ntuyo zaabwe through your sweat, mwe mugenda okuvanga ekyokulya. you shall get bread to eat. Nga kitegeeza nti ffe Meaning that as the women, abakyala abaami be balina otuwa ekyokulya. it is the men who are supposed to give us what to eat. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Naye byakyuka But things have now changed. nti kati ffe tulina emitanga ebiri. That we women have two pains. Era bw'obeera eyo omukyala And if you're there as a nga woman, gw'olowooza nti nno ng'osoma olunyiriri luno and you think that when you read this verse, nga lw'otunuulidde you're thinking about it, thinking that it's only the men, n'ogamba nti aa and you say it is not nze us. ngenda kuzaala buzaazi. Me, I'll just be giving birth Ntuukiriza bayibuli kyegamba. as the Bible tells me. Nkola butuukirivu bwa Katonda. I am doing the righteousness of God. Mukwano gwange My dear friend, tetugaanye. we are not contemplating with you. Omusajja ajja kuvaayo But yeah, you will get a woman, a man, Akole. sorry, and he will work, atuuyane. and he will sweat. Atuuyane nga naawe omulaba atuuyana. He will sweat and you will see him sweat. Naye mu butuufu But truly, to be sure, ng'ekyokulya when something to eat kigaana. is a bit scarce. Naye ng'akeera ku makya But when this man wakes up early in the morning n'agenda n'akola. and he goes to work, Kati we nabadde ntunuulira ekintu ekyo so when I was considering this ne ngamba matter, kale and I said, okay, abakyala katukole. let us women also work. Mukama yeebazibwe. Praise be to Era God. abakyala mwenna abali wano And all the women listening to me, mbasabira I pray for you mufune emirimu. that you will get something to Era do. nsaba And I pray Katonda abayambe that the Lord will help buli you, mukyala ali wano whoever is listening to oba oli me, mufumbo whether you are married oba toli mufumbo. or you're not married, Mukama akuwa ekyokukola. may the Lord give you something Okwateko to do. n'omukono gwo That you also find something to, okole. when your hand is working. Kubanga Because bw'oba okola when you're working oyina ng'ofuna sente and you're earning in something, olina engeri gy'okyukamu. there is something that changes Obulamu on you. bwanguwa. Life becomes easier. Obulamu bwanguwa. Life becomes easy. Oba oli singo Whether you are single, oba oli mukyala mufumbo, whether you are married, obulamu bwanguwa. life becomes easier. Tukkirize abakyala That is what we accept as tukyuke women. ng'emirembe bwe gikyuse That we may change, that's Naffe just tukutandika times are okukola. changing, that we also find something nga to bwe do. tusabira n'abaami baffe As we pray for our husbands, batuuyane nga bwe bafuna. that they may sweat as they gain. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Okutegana Toiling, kye kigambo kyange awo kye ŋŋenda okuzimbirako. it will be my word where I'll build my sermon. Nabagambye ndi mukyala musuubuzi. I told you that I'm a businesswoman. Olw'ekisa kya Katonda By the grace of God, I'm the director I am the director of Verified Feeds Millers Limited. of Verified Millers Limited. Kampani eyo This company, yatandika ng'ekola mmere ya nkoko. it started when it was manufacturing chicken feeds. Kubanga nze nali nkola mu mmere ya nkoko nga accountant. Because I was working somewhere in chicken feeds as an accountant. Naye bwe nakolayo ebbanga But when I worked there for some bwe time, lyatuuka nga nyina okuvaayo when time came, I had to leave that place. era nalekayo navaayo bulungi. And I left properly. I bid farewell. Sijja kulandaga nnyo. I will not Mukama go far in yeebazibwe. that. Praise be to God. Kati we navaayo ne ntandika kampani eyo So when I left being employed, I started my own company. naye nali naakagitandika But having just started it, nga mu butuufu siina capital.
I never had enough capital. newankubadde nga nagezaako nga nkyakozesebwa Even though I tried to begin when I was still employed, mukama yannyamba the Lord helped me. nenfuna ekifo we nagiteeka And I got some premises where I put that nga company, sisasulirawo and I was not paying any rent. mukama yeebazibwe Praise be to God. naye we nasetinga ebintu byange byonna nga maze okuligestalinga kampany nzimbyewo ekizimbe kya bibaati. But having set everything, registered the company, and even built up some structures, nali njawo nga ŋŋenze ku vidiyo omwana time came at a certain day when I had gone to visit my child at mukama school. yeebazibwe Praise be to God. ntuuka ku ssomero nsanga omuzadde naye yali aleese azze kukyalira mwana we. I reached the place at school. I found a fellow parent who had come to visit a student. Omwami oyo we twatuula naye When we start with this man, twali tunyumya when we are conversing, tuba tunyumya n'aŋŋamba okola mulimu ki when we are in our conversation, he asked me what I was doing. ne mugamba nkola mmere ya nkoko And I told him I manufacture chicken feeds. nina akakampani kange kakatandika. I have a company that I've just begun. Omwami n'aŋŋamba yiyi mwe batwagala. And this man told me, yeah, you are the people we have been looking for. N'aŋŋamba nze nkola mu gavumenti tuwola ssente And this man told me that I work with the government and we lend money. ate tuwola buno bukampani obutandika. And we lend companies that are in their early stages. Teweerabira nti wali ntandise nkugamba nti ŋŋenda kwogera ku kutegana. Remember, I've told you that I'm talking about toiling. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Omwami oyo we yaŋŋamba bw'atyo When this man told me like that, ne mubuuza mutandikira ku ssente mmeka okuwola. and I asked him that at what amount, what is the initial amount of lending? N'aŋŋamba tutandikira ku miliyoni za 5. And he told me that our initial amount is 50 million. Ne mugamba nze sobola kujjayo eyo And I told him, no, I can't get all that money kubanga sina security gye nnyinza kubawa ejjamu ssente ezo. because I have no security that I can present for you to lend me that money. Omwami n'aŋŋamba gwe obadde oyagalayo ssente mmeka. And this man asked me that, what amount were you thinking about borrowing? Ne mugamba munaye nze nyinza kwagalayo kale ekinene miliyoni 2. And I told him that if it is much, it will be 20 million maximum. Omwami n'aŋŋamba jangu ku office zaali Bukoto awo. And this man told me, no, it's okay, you can come to the office in Bukoto. Okuddako emabega okwongera okukatiriza ekyo ekigambo ekyokutegana. Just to take you back a little to ascertain this word of toiling. Bw'obanga olina omulimu gw'okola ng'otegana If you have some job that you're doing, but when you're toiling, toggwamu maanyi. never lose hope. Era Katonda ye aba ayina mu kutegana okwo. Because the Lord looks at your toiling, Katonda aba ayina gy'akutwala ng'agenda kulaga okutuusa mu buwanguzi. He knows your way and He sees that you're going to Mukama victory. yeebazibwe. Praise be to God. Omwami oyo ntuuka nga ŋŋenda ku ofiisi yaabwe. So time came and I went to the office of this man. The organization is Microfinance Support Center. That is the Microfinance Support Center, It's a government organization. kitongole kya government. Kigaba loan It gives loans ku SACCOs, mu companies zino ezitandika ne big companies. on different circles, companies that are beginning and also already established We companies. natuukayo When I reached there, n'andaga omukyala nti oyo yabikolako. he introduced me to a lady who will serve me. Omukyala n'aŋŋamba And the lady told me, oyagala ssente mmeka? how much money would you love to Omukyala get? ne mugamba njagala miliyoni ago. And I told the lady, I want 20 million. N'ambuuza oyina ki? Oyina land title? And she asked, do you have any land title? Nali njirina ne mugamba njirina. I had it and I told her, yes, I have it. Nanga tujja kuwa. And she said, we shall give you. Kakati mukuŋŋamba ebyo n'ampa list ya requirements ze beetaaga okumpa loan eyo. And then she gave me a list of requirements for me to fulfill to qualify for that loan. Jjukira omwami oli yanzijja eri nga ndaze nti ebintu byangu nnyo. Remember, this man, having talked to me, he showed me that the things are easy to Nti get a loan eyo loan. ngenda gifunira mu bbanga ttono. That I will get that loan in a short time. My friend, Naye kankugambe, bw'ampa list eyo when the lady gave me this list, kwaliko these are the items that were there. oyina certificate of incorporation,
Certificate. Do you have a certificate of incorporation? nti njirina. I have it. Olina articles and memorandum of association? Do you have the articles and memorandum of association? Nti nzirina. Yes, I have them. Olina trading license? Do you have the trading license? Nti njirina. Yes, I have it. Kati nadda ku title. And then she came on the title bit. N'aŋŋamba njagala valuation report. She told me, I want you to get a valuation report, Njagala search report, search letter. the search letter, N'aŋŋamba njagala ne bank account nga naye nga account eri mu company account. and also I want a bank account, but when it is a company account. Kunze we nali bitunuulira ebyo ebintu nga babiŋŋamba. So when I considered these requirements, Nalabanga byangu nga ndaba biri bye byali bisinga obuzibu. I saw Nga that mbirina. they were very easy because the ones that seemed difficult, I had them. Ne ŋŋenda. And I went, Ne ndeeta bino ebya company certificate, articles and memorandum ne trading license ne mbimuwa. I brought these ones, a certificate, trading license, and whatever I had, Nga mmanyi bigenda kwanguwa. thinking that the things were going to be easy. Omukyala n'aŋŋamba And the lady told me, njagala nga biri certified. I want them when they are certified. Akagambo nali sikawulirangako. I had never heard about that word. Ne ŋŋamba kyekyo. And I asked her, what is it? How did they Nangamba. certify it? Genda kwa Mam House. And she directed me where to go. Waliyo company There is a company ya government certifying documents zino. that certifies these documents. Endowooza byangu. So I thought it was an easy Tandika process. process ey'okutegana. So I started the process of Gye nali toiling. nsuubira nti kyangu. There's things that I thought would take just a little work. Ne ntuukayo When I reached there, ne baŋŋamba buli document and they told me that every document you want to certify yali yakusasulira. had to be paid for. Sente tezaali nnyingi nnyo gyali aba 5,500. And the amount was not so much. It was around 50,000 per document. Ne nziwaayo And I gave in the money. ne basatifayinga. And they certified my Naye documents. basatifayinga bagamba come back after about 1 week. And the process would take maybe 1 week. They told me to come back. Ne mbitwala. And I took them. Okubituusaayo When I reached there, n'aŋŋamba yita valuation report. and they asked for a valuation report. Valuation report nga siba n'aŋŋamba ate tulina bavaluwa baffe. And she told me that we have our own valuers. Bw'oba tuba okozesezza If you don't use them, tetujja gikkiriza. we shall not accept the evaluation N'abampa ku report. mpapula n'amasimu gaabwe. And she gave me a list of the Ne valuers. mbakubira So I called them. ne bajja They came. ne mbatwala ku landi I took them at my ne land. bagitunuulira They evaluated it. ne baŋŋamba ssente ze balina okukolera. And they told me the money they have to use, Zaali nnyingiko their amount, their naye charge omukyala n'ankakasa was much. But the lady told me, tofaayo don't worry. wano okutandika bigenda kusumbuwa naye ojja kutereera. It may be a bit difficult process in the beginning, but Mu it butuufu will nali be easy. ndabanga mpulira nkoowa ngenda ntandika okukoowa But it was like I was starting to give up. kubanga ebyo byonna byonna okutuuka awo ng'olwo bantambuza nnyo. Because reaching that process, I had moved from here and there a lot of Naye time. jjukira ekyantwala ku looni eyo interest yali ntono nnyo okusinziira ku bankisi zonna. But remember, the reason as to why I went to acquire that loan, it was of little interest compared to the bank interests. Kaakati And now, valuation report the evaluation report came nga bagikola. and they made it. Olwo bayinza okuba balinga batwalanga mwezi nga mulamba. There, that process would take around 1 month. Mala obitwalayo Having taken the evaluation Bangamba. report, twagala bank account eya company. and they told me that we want a bank account which is in the company names. Ngenda mu banka Then I went to the bank. bagamba njagala kuggulawo account I told them I want to open an account eya company. of a company. Ne bansaba nabo requirements zaabwe. They also gave me a list of requirements. Era ziri ze bansaba eri. The same requirements that they asked from the other side. Certificate of incorporation, memorandum and articles of association, ne trading license nga zonna ziri certified. All of them had to be certified documents. Nzirayo eri So I went back kusasula. to pay again. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mbikola. And I finished the process.
akawunti ngireeta And I got the account, the company mala account. ogireeta Having brought the company account, baŋŋamba they told me, twagala search report we want the land search report. mbabuuza ate yeevaawa Then I asked them, where does it come from? nga baŋŋamba genda mu lands office ziri bwe ziti ne bwezi nga bandagirira So they directed me to the lands office. mu butuufu mu kutegana okwo And in that toiling, kyanyamba okumanya offices ez'enjawulo it helped me to understand a few offices, different offices. era ekinyambye nakaakano And even up to now that it has helped me. ntuuka mu lands mu kampala When I reached the lands office in ebiseera Kampala, ebyo those days, bye baali bakola ku titles zonna ndowoozo eza uganda nga oba oyina oyagala ekyapa kyonna ojja kampala at that time all the land operations were centralized in Kampala only. ntuukayo nga baŋŋamba tuli mu process ya kubeera nga tushiftinga ebyekampala tubireke ebyekampala ebyewakiso tubitwale wakiso So I reached when they were in the process of decentralizing from Kampala to different districts. kubanga nze tayito yange yali yowakiso Because my title belonged to Wakiso. nga baŋŋamba ojja tuwamu emyezi 6 So they told me that you'll give us 6 months. jjukira njagala looni Remember, I was in the process of getting a loan. njagala sente I needed the money nyongere mu bizinesi that I may boost my business. obudde bwonna mbuteekawa So I was dedicating all my time ku processinga loan in this process of acquiring a loan. baŋŋamba tuweemu emyezi 6 So they told me, give us 6 months. nawulira bubi I felt so bad. ne ŋŋamba sirina kyakkola And I said, there's nothing for me to do. natuuka ne njagala obbivaamu Time reached and I wanted to give up. ne ntandika okubeera nga ŋŋamba omusajja ono lwaki namusisinkana And I started regretting having met this man. nga maliriza But having ne nnindako finished, emyezi 6 ne giggwako I waited for the 6 months and they got finished. ne ŋŋende wakiso And I went to Wakiso. baali ba ofisi zikyali mpya buli bintu biri mu box The offices were new and everything was still in a box packed. kaakati ne baŋŋamba komawo nga wiiki emu eweddeko They told me, come back after 1 week. nenzirayo I went back. komawo wiiki emu ng'eweddeko Come back after 1 week another time. nenzirayo I went back again ne mpulira nga and I felt bishop tired. atusomesa ebibala nga Bishop ndaba always- ekibala ekyobugumiikiriza kigenda And my fruit of patience was being eaten up. ne ŋŋamba lwe baŋŋamba komawo after 2 weeks And then another time they told me, come back after 2 weeks. ne ŋŋamba weŋŋenda sigenda kuva mu ofiisi y'abo abantu And I said, this time if I go back, I will not leave their offices. kye nali simanyi What I didn't know, nti ofiisi gye nali ntuukiramu bwe nti that the office in which I was always going to si mwe mwali omuntu awandiika search letter was not the office that had the person who would write the search letters. bwe natuukamu nga baŋŋamba When I reached there, they told me, go back you come back after 1 week ddayo era ojja kudda wiiki emu ng'eyiseewo. ne mbagamba sigenda kuddayo And I told them, my friends, today I'm not going back. lwaki mumbuulire ensonga lwaki temumpa kaleeta ako Why don't you give me a reason why you can't give me such a anti report? abikolako tannaba gikolako And they told me that a person who works upon it has not yet worked upon ne it. mbagamba muntwaleeyo And I told them, take me there. omuwala n'ankwata nga mpulira obusungu munda mu nze I felt a certain wrath within me. mukyala And, omuwala n'antwalayo and the lady took me to that office. bwe yantuusaayo When I reached that office, omanyi nze obusungu bwange we bubeera obungi mu kifo ky'okuyomba nkaaba bukaabi you know, for me, when my anger accumulates, instead of quarreling, I just cry. bwe natuukayo omwami nga bamunnyonnyola onayagala saaki biki nga ŋŋamba you come back after 1 week When they explained to this man my situation, I needed a search, the man also told me, come back after natulika 1 week. n'enkaaba I just burst into mu tears office in the office. omuwala eyandese n'afuluma The lady who brought me to the office went out, ne tusigalamu babiri and we stayed 2 people. omwami n'aŋŋamba And the nyabo man asked me, lady,
fuluma mu office eno Get out of ogende this office and go. kugambye ojja kukoma wiiki ng'eweddeko I've told you you'll come back after 1 week. ne mugamba sebo omanyi ebbanga ng'amaziga ge gayiika gokka naggulawo n'olugina ngamba kati fuluma abantu bagenda kulowooza I'm raping you fuluma So ne mugamba sivaawo wano and I told him, I'm not getting out of this place. mukama yeebazibwe Praise be to ne God. mugamba sebo sigenda kuvaawo wano I told him, I'm not going to leave this place. n'afuluma So he got out. bwe yafuluma When he got out, wayitawo eddakiika nga 2 after like 20 minutes, n'akomawo n'akabaluwa he came back with a certain letter, kasaaki leeta research letter, n'akampa and he gave it to me. ne mugamba neyanziza ssebo And I told him, thank you, sir. mukama yeebazibwe Praise be to God. ne ŋŋenda I went. ke kaali kasigaliddeyo ako akapapula That was the only requirement that was left. naye ebyo byonna byonna okutuuka ku kapapula ako But for all that time to reach getting that such report, waali wayiseewo omwaka gumu n'ekitundu 1 year and a half had passed. naye nga ntaddemu obukadde nga 3 But I had invested like 3 million. naye waliwo n'ekirala kye baasaba But there is Bali something also bagiyita they asked for. siiru stampu naye nga siiru They asked for a company seal. kampani esiiru obitegeera mukama yeebazibwe Amen. kaakati ebintu ebyo byonna byonna nga maze obbiwaayo So having given and fulfilled all the requirements, n'ekyapa kyange nga nkibawadde even having given them my land title, sente ne bazimpa they gave me the money. mukama yeebazibwe Praise be to God. neebaza katonda I thank the Lord nti okuva lwe nafuna empapula ezo that ever since I got those documents, those are legal documents they were legal documents of a company as a company. mukama yaggulawo enzijji The Lord opened for me doors. mu kuyita mu kukaaba Through toiling and crying, mukama yaggulawo enzijji the Lord opened doors for me. kubanga nsobola okubiidinga Because right now I can beat, kye nali sisobola eri emabega which I could not do kye before, nali sirowoozanga nako which I had never thought about. tosobola okubeera ne kampani weebeera ne legal documents That if your company has legal documents, n'osupplyinga ne gavumenti you can even supply in the government. n'osupplyinga ebitongole You ebyenjawulo can supply different ng'ate organizations tomenyese without you toiling a lot. mukama yeebazibwe Praise be to God. neebaza katonda And I thank the Lord olw'ebigambo ebyo for those era words. nsuubira And I know nti abandaba ku Facebook that the people who are seeing me on Facebook n'abali wano mwenna and even people who are here, wabawulidde ebigambo ebyo if you've heard those words, ng'olina embeera gy'oyitamu when you're going through a certain situation, nga bakuyita kutakabana when you are supplicating, mukama ayina obuwanguzi bw'akutwalako the Lord is taking you to a certain victory. mukama ayina kyagenda okuggyayo The Lord is going to bring out something. togwamu maanyi Do not lose hope. kati gwe tebeereza Now imagine singa nga olugendo nalukutira wakati if I had given up along the way ne sifuna bintu ebyo and I did not acquire these legal kubanga documents. essaawa yatuuka Because time came emmere y'enkoko bizinesi n'efa when that company that I had begun for chicken feeds collapsed. teyafa nti nno oba waliwo ekintu kyonna There is nothing that collapsed it other than naye waliwo embeera eyatuukawo emabega oba mwenna mwawulirangako nga waliwo emisomo egisomesa ebyobulunzi. But you remember there came certain shows whereby they were teaching people different skills of farming. Kati nze nali nkola mmere eri finished nga ngipaakinga mu bukutiya ng'eri finished. Me, I would give people finished products of chicken feeds. Kati ne bituuka ne bigaana. But time came and they ended. Nalina amaduuka ag'enjawulo mu bifo eby'enjawulo. I had different outlets in different places. Ne bituuka nga sikyafuna bakasitoma. And time came when I could no longer get customers. Ate nga nali mbafuna. Yet I had customers. Naye nze nakimanya But I knew nti ekireesewo kino that what has caused this, misomo giri. it is because of the Kubanga abantu different, baatuuka nga beetabulira. the different demonstrations, because people learned how to mix the chicken feeds. Oyinza okugamba You can say nti lwaki ate tewaddira ebirungo ebyo bye batabuza n'obiteeka mu maduuka. that why didn't you now concentrate on the ingredients? Ekyo nakyo nakigezaako I tried it also,
naye ng'abantu baagala kugira ddala eri ku dipo ate nange gye najjanga. But people discovered the depots where I could get from, and they also were getting them from there. Bizinesi nenebera ddala nga nfu. So the business collapsed. Ne ngamba kati Mukama nkoze ntya. And I asked the Lord, what Kyova can olaba I nga okuŋŋaana kirungi. do? That is why congregating and fellowshipping is Bwe good. najjanga wano ku kyaki Whenever I could come here at church, nansaba Katonda, I could pray to God, Mukama wa omukisa kampani yange Lord, may you bless my company, yeeyongere that it will be developed zibuliraawo more. enzigi Mukama. May you open for me doors. Naye mu mbeera eyo nga ndi awo ku mmere y'enkoko But in that time when I was still selling the chicken feeds, natandika okulowooza ku kusappulayinga amasomero I started thinking about supplying schools, aga bwannannyini n'aga gavumenti, private schools and government schools. ne ntandika okukola ekyo. And I started doing it. Era Mukama nkoze bulungi. And the Lord has done me good. Ndabye nga ngattibwako mu bifo bye nnali sisuubira. I have seen that I am amounting to places that I've never thought about. Waliwo abansanga There are people who find me nga nsapulayinga King's College Buddo, when I'm supplying King's College Buddo. ne baŋŋamba And they told me, abammanyi eri emabega, the people who know my background, yiyi and they ask, why? osobola okusa wajja otya wano, ani gw'omanyiiyo? How come you came to this place? How can you supply here? Who knows you Sapulayinga ne here? Nabbingo Trinity College. And I even supply Nabingo Trinity College. Ne baŋŋamba wafunawo otya? And they asked me, how did you get a connection here? Naye Mukama ono w'amaanyi. But the Lord is mighty. Olwa documents ezo Because of these legal documents of my ze nafuna company mu kuyitanga mu kukaaba amaziga that I got through toiling and crying, ze nkozesa they are the documents I use, ne nteekamu and I bid, ne bampa and I win the bid nga sifunyeemu buzibu without any difficulty, kubanga byonna mbimanyi. because I know all the Bwe processes. bagamba twagala certificate of incorporation, When they told me that we want such and such document certified, byonna binnyanguyira it is now easy for me kubanga nabikolako. because I've ever done them. Ekiyinza okubeera ekizibu ku bantu abamu What could have been difficult to kubanga other si people, kyangu because the process is not easy. okufuna. Waliwo ne document gye tujja mu URA, There is also another document that we get from URA, naye munnaye nze Katonda ankoledde. but the Lord has done for me very good. Ebbaluwa eyo That letter, bagiyita tax clearance certificate. it is called a tax clearance certificate. Oteekeddwa okuba nga oli kiriya bulu kampani ng'eri kiriya bulungi esasula omusolo It has to show all your tax records ng'efayiringa returns. when you file all the returns. Naye Mukama mwebaza But I thank the Lord nti ngisaba that I get that certificate. bw'oteekamu bw'oti Whenever I put in like this, bayinza okugamba oba olinayo ebbanja bw'eti n'osasula They can- omala kiriyalinga ne baleka bagikuwa. they can tell you that we have these areas, you clear them, and they give you the certificate. Ekyawandiikibwa kyatugambye tusabe nga byonna bye tunaayagalanga. The scripture told us that we should ask from the Lord Nze whatever bwe we mba want. mbiidinga When I am bidding, nsaba Katonda I always ask the Lord, ne mugamba Mukama and I tell him, Lord, nyamba document zonna ze baagala help me that all the documents that are required, nzifune mu bwangu that I may acquire them quickly, ne zimpisaawo. and I get a pass. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. So abantu mwenna abali wano So all the people who are here, bw'oba olina w'oyita if you are going through some place ng'owulira and you feel within you, okooye you are giving up and you are togwa tired, mu maanyi, do not be discouraged. genda mu maaso. Go on. Mukama alina enteekateeka ennungi The Lord has a good preparation and plan eri for obulamu you bwaffe. until you are alive. Tetukowanga kola bulungi, Do not get tired of doing good. twongere ng'okola obulungi. Let's continue doing good. Gwe ne wobeera ng'olina w'oli Even if you are somewhere nga bakuyisa bubi, and you are not well treated, gwe kola bulungi. just keep on doing good. Tayimu erituuka Time will come n'okungula. and you will reap. Gwe ne oliba tokungudde, That even though you are not the one to reap, abaana bo your children, oba abantu abakuliraanye all the people surrounding you abasobola okukuyamba who can help you, basobola okukungula they will reap ku lw'obulamu bwo. because of your life. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Okukola
working. tukole. Let's work. Ddala abakyala, More so as the women. abakyala tuggwamu nnyo We amaanyi. are usually discouraged. Ffe tusigala ewaka We are the ones who stay at home n'obeera ng'olina bingi bye weetisse, and you have a lot of burdens you are emirimu carrying mingi nnyo ewaka, and a lot of house chores. ate buli mirimu gwetaaga ssente. And yet all the time that you have to do, you Bw'ona want oyagala something, you okubeera need kilini money. ewaka, If you want to be a clean at home, ojja kwagala detergent you will need a detergent. nga ssente tozirina. Yet you don't have the money. Bw'ona oyagala okufumbako obulungi, If you want to cook a good meal, okufumba obulungi kitegeeza ssente. it means money to have a good meal at Omwami home. w'anaaleeta akawunga n'ebijanjaalo, When the husband brings portion beans n'ofumba akawunga and n'ebijanjaalo you cook that portion beans nga totaddemu birungo, without putting any spices, ajja kugamba omukazi tamanyi kufumba. he will say that you don't know how to cook. Naye ng'obuzibu buli ku birungo. But the problem will be spicing. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Oyinza obutazzaako kawunga ako, You may just mingle it once. si lwakuba nti toyagala kukazzaako, Not because you just want to mingle and eat naye ng'ebikola express, toyina. but because you don't have the banana leaves. Sente ezigenda okugula eddagala weebale nnyo ssebo, The money to buy the banana leaves. nga tozirina. When you don't have it, Amanda gagenda okufumba okuzzaako akawunga ako, and even the charcoal to prepare it well, nga togalina. and you don't have it. Tusabe Katonda Let's pray to God atuwe omwoyo w'amagezi, to give us the spirit of wisdom, tuyiiye that we may be Bintu bingi. inquisitive. Oh, many things ebisobola okuvaamu ssente. that can manufacture or give us Naawe money, n'ogasa, and you also become a omukyala benefit. n'ogasa amaka go, As a woman, you become beneficial omukyala to your. omwami n'ogasa amaka go, As a man, you become beneficial to your home. omwana n'ogasa ewaka. As a child, you become beneficial to your family. Naye omukyala But a wife, buli w'obeera mu maka nga togasa, whenever you are in a home and you're not Ng'oli beneficial, munafu. when you're lazy, ng'oli munafu, when you are lazy, omwami atuuka n'akwetamwa. the husband will reach a time and get fed up of Si you. lwakuba nti aba takwagala, Not because they don't love you, naye ekiseera kituuka but time comes ng'ebintu bingi bye yeetisse. when he's carrying a lot of things on his Aba shoulder. yeetisse ebintu bingi When he's carrying a lot of things, eri abakyala abatakola. and to the women who do not work. Naye senga tubeera tukola nga tuyiyizzaayo akantu konna n'ogamba osobola okubeerako n'akantu kokolera ewaka. But if we are creative and we have some side business that we do at home, Saba mwoyo w'amagezi, ask for the spirit of wisdom. kubanga oyinza okugamba nze kati nnyina abaana bangi mbalekeraani okugenda okukola biki biki. Because you could say, I have many children, how will I leave them here? Who will take care of them as I go to work? Naye mukyala nkugamba, But I'm telling you, woman at home, bw'oba okyali ng'okyalina amaanyi, if you still have your strength ng'okyasobola okukola, and you can still do something, obudde tebuli ku bwaffe, time is not on our side. kubanga tayimu etuuka Because it will reach a time omubiri ne gugenya omuntu waffe ow'okungulu n'agenda nga ggwawo. and our outward man, this body will start wearing out. Naye bw'oba tewakozesa buvubuka bwo But if you never used and utilized the time of your youth, n'olowooza nti wonotuuka eyo mu 40s n'otandika okukola, and you think that you will start to work when you are in your 40s, ojja kaluubirizibwa. time will be difficult for you. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. N'ekirala, And another thing, bwe tuba tukola, if we are working, kyenyinza okukubiriza abantu, what I can encourage you, tetukola mulimu gumu. do not have only one type of work. Omulimu ogumu ogwo Only one type of work gusobola okuleetera obuzibu. can bring you some Nze nkunnyonnyodde difficulty. wali nali nyina emmere y'enkoko, I've told you that I had chicken feed, naye ate nali nyina nga ndi mulunzi. but at the same time I was rearing chicken. Nalundako enkoko, I had chicken, nalundako embizzi, I was rearing pigs, nalundako ente. I was rearing cattle. Naye emirimu egyo gyonna gye nakola, But in all those works that I did, nafuna okusoomoozebwa kunene. I got some challenges, Tebyalinga byangu, and things were not usually easy. byajja bikubibwa. Things were always challenged. Ente ogenda otuuka nga yafudde, And you reach a time and you find your cow when it has ate died. ng'eri kugwako When it is pregnant, ng'ebadde eneetera okuzaala. when it is expecting. Naye nga kiki? But why? Bakozi It is because of the workers. babadde batusomesa
They have been teaching us here. mami yali ayogera ekigambo ne mpulira munda munze ne ngamba singa nabiwulira nga sinatandika kukola. There is a word Mommy talked about, and I said, I wish I had heard it N'atugamba nti before I omulimu woba started otandika working. omulimu n'otagwekwatira n'oteebererawo n'oteekawo omukozi n'ogenda nga kulambula. And she told us that if you're beginning a certain type of work and you leave only the employees and you are not there at the beginning, Oyinza okusanga obuzibu. you'll find a difficult time if you're not involved. Kati nze yo faamu So that farm of mine, nali ntaddeyo abakozi I had put there workers. naye ente yatuuka n'efa But time came and the cow died, bwe baagisala kuba nayagala nnyo okumanya efudde ki. and they slaughtered it because we were performing a post-mortem to see what it had, what Ne had basanga caused nga the death. yafudde nga mazzi teyabadde tanywedde mazzi ng'emaze ebbanga nga tinywa mazzi. And they found out that it had taken some time without taking water. Kitegeeza ki? What does it mean? Bano abaana tebaagiwanga mazzi The people, all these workers, could not give it water. ate nga nabasasulanga. And I used to pay them. Nalunda embizzi. I reared pigs, Embizzi ng'oyinza ozisanga nga myezi ne bakugamba myezi 6 and you could find a 6-month-old pig, nga oyinza okulooza ka myezi 2. and you think it is 2 months old. Ne ntandika okwebuuza ne ngamba naye kiki? And I would inquire and ask myself, what is happening? Ne ngamba nno kati wano kanneekwatiremu. And then I said, now let me get involved. Ne ntandika okukeera nnyo And I could go there very early in the morning. nga nkeera n'ensanga abakozi abo I could go there very early in the morning, nga bakyebase. and I could find the workers when they are still asleep. Ne nnyingira ebiyumba by'embizzi And I could enter the ne pigsties, mbikuuta. and I could clean them. Bagenda ozuukuka By the time they wake up, nga bandaba ndi mu biyumba they just find me there ne working, batandika okukwatibwa ensonyi. and they could get ashamed. Ekyo nakikolera omwezi mulamba nga njagala kulaba results. I experimented it for 1 month to see the results. Naye embizzi zaanyirira But let me tell you, the pigs became healthy, ne mbabuuza and I asked them, kino lwaki kibaddewo. why has this happened? Kati ne neezuula nti sisobola nze bakozi And kubanga natuuka ekiseera nga sobola bayombesa I realized that I cannot employ them because I could not quarrel with them, kubanza okuyomba sikusobola. because I'm not good at quarreling. Ntandika okuyomba nkaaba amaziga ndaba gajja buzzi. When I start to quarrel, instead of quarreling, I start to cry. Ate kirabika baali baagala mbayombese And I think they wanted me to quarrel with them kubanga nali njogera nabo tebakola. because I could talk to them and they could not do anything. Kati ne ŋŋamba eno faamu kangitunde. So I said, let me sell off this farm. Ne ntandika okukola ebyange And I bya started supply. to do my own work of supply. Era kati emirimu egyange njikola nzekka. And now I am a self-employed person who works alone In a company. in my company. Mukama yeebazibwe. Amen. Olw'okuba bwe ngenze nkula Because as I've been growing up in business, labye nga saagala kweteeka ku pressure y'abakozi. I've realized that I cannot manage the stress and pressure of workers. Abakozi bazibu. Employees are difficult people. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Era bw'oba ng'oli wano ng'oli mukozi bakukozesa. And if you are here and you are an employee, Batugambye tuba tukozesebwa. they've told us that if we are employees and we have bosses, Tetukola mirimu gyaffe we are not doing our own work, wabula tukolera Katonda. but we are working and our good boss is Bw'oba okola God. omulimu gwonna If you are doing any work, gukole ng'okolera Katonda. do it as if you're doing it to Ne the bw'obeera Lord. ng'olina mukama wo nga akutulugunya. Even if you have an unpleasant master who tortures you, Mukama ajja kukusasula. the Lord will pay you. Gwekola bulungi. Just do a good Omulimu job. ogwo gukole bulungi. Do that work in Mukama faithfulness. ajja kukusasula. The Lord will pay you. Mukama ajja kukusasula. The Lord will pay you. Mukama yeebazibwe. Amen. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Simanyi ka time oba mbulayo. Mukama yeebazibwe. Amen. Neebaza Katonda. I thank the Lord. Abakyala mbaagala nnyo.
I love the women so much kubanga abakyala bwe baba nga bakola because if the women have some source of income, obulamu bwaffe bubeera bulungi. Our Ffe tusinga lives okubeera n'ebyetaago. it is us who have most needs. Ffe tusinga okubeera n'ebyetaago. It is us, the women, who have most needs. Ate n'obuvunaanyizibwa ffe tusinga okubeera nabwo. And we have the most big responsibilities. Naye senga tusaba Katonda But if we pray to the Lord, nga bwe tusomye mu Bayibuli, as we have read in the Bible, tusabye bye twagala that we may ask what we want, nga bwe kye tukwatako n'engalo zaffe that whatever we touch with our own kiweebwa hands omukisa. is blessed. Bw'oba ng'oli mukyala mufumbo If you are a married woman, bugenda kukwanguyira. marriage will be easy for you. Tuve ku kino nti nno kano kasente ka kikazi. Let's leave the thing of this man, this Bw'oba money is wafumbirwa mine. oba wafumbirwa. If you are married, you are married. Olina okubeera omukyala omukozi. You have to be a hardworking Ngero 3:1 woman. atugamba Proverbs 31 tells us omukyala oyo akeera that woman, that virtuous woman, n'agabira abantu be emirimu, she wakes up early in the morning and apportions her n'agabira people, mu nju ye emmere. and she gives food to the people of her household. Bayibuli etugamba nti akeera mu matumbi budde. The Bible tells us that she wakes up early morning. Ngero 3:1 mujja kusoma waawo. Mukama Proverbs yeebazibwe. 31 you shall read there. Omukyala oyo mwegomba nnyo, I desire that virtuous woman. mwegomba nnyo. I desire her. Era nze nfuba nnyo okulaba nga ntuukirira ng'omukyala oyo. And I struggle so much, strive to be like that woman. Oba lwaki omwami tebamwogerako nti alina okukeera? I don't know why they don't talk about the man that he has to wake up early. Naye tusabe Katonda ng'abakyala. But let's pray to God Mukama as women atuyambe, that the Lord will help us, kubanga nze ndaba bingi bye twetisse. because I see that we are carrying a lot of Naye bw'oba ng'oli responsibility. mukyala ng'oli mulebevu, But if you are a lazy woman, ensi egenda kukaluubirira. this world will become difficult for you. Saba Katonda akuwa amaanyi, Ask that the Lord will give you strength, akuwa ekisa that the Lord will give you grace ekikola to work ng'omaliridde, when you have determined, oleme kugwamu maanyi, that you may not be discouraged, osobole okugenda mu maaso, that you will go forward, obeere n'omukwano mu maka go n'omwami wo. that you will be in love with your husband. Mukama yeebazibwe. Amen. Neebaza Katonda omwami wange abadde amaze ebbanga nga taliiwo. I thank the Lord because my husband has taken some time without being around. Abasinga babadde bakimanyi, And many people have been knowing about it. yali yagenda kukola ebweru. He had gone abroad to work. Amaze emyaka abadde agenda kwezi 5, It was now amounting to 5 years when he's not with me. naye nga nze wendi. But when I am here, Naye ekisinze okunkuuma but one thing that has sustained me, nga nsigadde nga nnyimiridde when I remained standing, kukola. it is working. Mukama abadde angabirira The Lord has been providing for me, nga siyaayaana. and I could not yearn for anything. Oyinza okubeera wano n'ogamba You could be here and say, omwami abadde akuweereza ssente, maybe your husband has been sending some money for you. naye sirowooza But I don't think nti senga tubadde wano n'omuntu ng'alinako omwami we ali ebweru, that if we are here with a certain person who has a husband who is abroad, nti ssente ezo ze bakuweereza ne we ziba mmeka, that even if that amount, however big it is that they send zisobola you, okukola ku byetaago byonna it can sustain all your needs. ng'ebyomu maka we mubimanyi. As you know, family needs. Ng'olina abaana, When you have children, olina obuweereza, when you have ministry, olina abazadde, when you have parents, olina baganda be abalina obwetaavu. and you have brethren who have need. N'abagambye tusabe tusobole okugasa, I told you that let's pray that we may be of profit, tusobole okugasa abalala. Nze kwe kuyaayana kwange. that we may be of beneficial to others. Waliwo abantu bangi abeetaaga, There are very many people who are needy. bazadde baffe beetaaga, Our parents need, kubanga bakaddiwa because they grow old nga tebakyasobola kukola, when they can no longer work. naye nga baatuzaala But when they gave birth to us ate nga baatufaako and they cared for us ne batuuyana nga bakola tubeerewo, and they toiled for us to be around, naye mutuufu ogenda babi n'obatunuulira but you can consider them nga bakaddiye. when they are of age. Nze ngenda ne ntula taata wange, These days I look at my father. yali musajja mulimi She was a farmer ng'asobola okulima and he could dig okuva ku makya from morning paka lwaggulo, up to evening. naye kati
But now, omusanga yeebasaawo. you just find him when he's laying there. Kakati oba singa toba tokola, So if you're not working, ani agenda okumulabirira? who will look after him? Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Tusabe Katonda atuwe ekisa. Let's pray to God to give us the Tukole. grace that we may work Ate tugase and we may be of profit eri abo abalina obwetaavu. unto the people who are needy. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Obuweereza bwetaaga. Ministry also demands, Kubanga obuweereza era tebwetaaga muntu mwavu. because also ministry does not Katonda entertain naye poor tayagala people. mwavu. Even God does not entertain poor people. Katonda obuweereza butambula na ssente Ministry moves with money okubuyimirizaawo. to sustain it. Kano akazindalo ke njogererako This microphone that I'm using, okabeezaawo to sustain it, ziba ssente. it is money, Kuba kagendamu amanda. because it Ne takes basobola batteries okuwulira. such that you can hear. Wabawo bingi nnyo There are many other things ebyetaaga ssente. that need money, Ate ffe kyaki. and we are the church. Ffe bantu We are the people abalina okukola abakola kyaki. who are called the church. Naye bwe tuba nga tetuwaddeyo kukola So if we have not dedicated ourselves to work ne tuwaayo, and we give in our offertory, ate kyaki obuweereza tebujja kuyimirira. meaning that ministry will not be sustained. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. So tukole So let's work tusobole okugasa that we may be of profit wonna wherever we are. wonna Wherever we are, maka gaffe, in our families, mu buweereza, in our ministry, famirizi zaffe in our families, ne mu makubo gye tutambulira, even where we go by, tubeere abagasa. that we may be of benefit. Mukama yeebazibwe. Amen. Twebaza Katonda olw'ekigambo. We thank the Lord for this Twebaza word. Katonda olwa conference eno. And we thank the Lord for this Kubanga conference. etukoze bulungi. I know that it has done us good. Kuba nze nabadde mpulira nga ninga ddirira. Because as for me, it was like I was getting discouraged. Nga ninga agamba oba nkooyo okukola. And it was like as if I'm tired of working. Naye buli we tufuna ebigambo ebituzaamu amaanyi, Whenever we get words that encourage us, tweyongera okukola. we continue to work. N'ozuukuka n'ogamba kati, nkoze eki? And you wake up and say, Buli what wabeera can ne I do? ssente Mukama ng'akuwadde omukisa mu by'okola. And whenever you have money and the Lord has blessed you in whatever you do, Nga Mukama akuwadde omukisa. when the Lord blesses you, Kubanga omukisa gujja. because the blessing is coming, Kintu kimu kye nnyinza okugamba. one thing that I can tell you, Invest. beera ng'obaako ky'oteekamu ssente. Ssente ezo ziteeka awantu mu kintu. Invest your money somewhere. Ne bw'obeera nga bakozesa Even if you are an employee n'ofuna ssente, and you get money, ziteeka awantu. put it somewhere. Ng'omanyi nti wanayitawo ebbanga bwe riti, Well knowing that if such and such a time passes, nja kuba nfunayo kye nfunayo. I'll get some profit. Ssente toziteeka ku akawunti. Don't just let the money lay on the account. Kubanga ku akawunti Because on your account, tezikolerayo magoba. it cannot make any profit. Togamba nti ate we naziteekayo ne zifa. You don't say that, what if I invest my money and I make losses? Omuntu yenna investinga Every person who invests, olina okubeera risk taker. you have to be a risk taker. Risk taker Risk taking, oteekwa okuba nga omanyi ngenda kufuna oba okufiirwa. you have to have a mind in you that I will get or I can get a loss. Naye omutima gwo guleme kubeera ku kufiirwa. But if your heart is always determined Kubanga si kye tutunuulira, and focusing on losses, twagala kufuna. but because we want to gain, Ate Mukama waffe, Mukama Katonda atwagala. and the Lord our God loves Tasobola us, kukkiriza kubeera nga buli kaseera ofiirwa. He cannot permit it that every time you are making a loss. Batugambye tusabe. He has told us to Byonna pray bye twagala, whatever we want, byonna bye twagala, whatever we desire, nga bwe tukola, as we work, Mukama agenda tuwa omukisa. the Lord is going to bless us. Nkugambye tobeera ku mulimu gumu. I've told you, do not have only one type of work. Investinga. Nze Invest. sisobola kwogera mabega wange kubanga sitole empanvu. I cannot tell you my past because it's a Naye long nakola emirimu story. mingi. But I did a lot of things. Emabega eno oyinza okulowooza natandikira mu mmere ya nkoko. You may think that way back I started with chicken feeds. Si gye natandikira. No, that's not where I began from. Natandikira wala nga nasooka kwekozesa, ate ne bankozesa, ate ne nziramu ne neekozesa. I was switching from self-employment to employment, self-employment to being employed like that.
naye Mukama abadde mulungi. But the Lord has been good. Ate tumanye abantu be tukolagana nabo nga tukola emirimu gyaffe. And at the same time, let's understand the people we work with when we are doing Abantu our abagenda work. okututwala mu maaso. The people who are going to carry us forward. Weekwate ku muntu agenda okutwala mu maaso. Cling on that person who is carrying you forward. Todda ku muntu akumalamu maanyi. Do not stay with the people who discourage you. Omuntu agenda okubeeraawo nga akugamba bugambi bye tebisoboka. The people who are always telling you that such and such a thing is impossible. Tewali kitasoboka mu maaso ga Katonda. There is nothing that is impossible before God. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Nze okutandika nakolako emirimu eyo emabega naye Mukama yeebazibwe. Amen. Nali mu senior 4. When I was still in senior 4, ngenda kugamba ku bantu abatumalamu amaanyi. I'm talking about the people who usually discourage us. Mu senior 4 In senior 4, nagenda mu kyalo nga maze tula mu vaaka yange. in my senior 4 vacation, I went to the village. Mu kasomero ke nali someramu eyo mu kyalo ewaffe. There is a certain school where I used to study from there in our village. Ngenda ne nsabayo bampe nsomese. And I requested for a vacancy to be teaching. Munaye ne bampa. And they granted me that Nga opportunity. nsomesa nze class teacher wa P1. And I was the class teacher of P1. Ate nga nsomesa ne math P6. And I was also teaching mathematics on P6. Tebereza wa senior 4 ng'osomesa math mu P6. Imagine a senior 4 student teaching math in P6. Mukama yeebazibwe. Praise be Naye to lumu God. nali nsomesa abaana ba P1. But one time when I was teaching the P1 pupils, Ne bakuba akadde ka break. now time for break came. Bwe bakuba akadde ka break, When time for break came, nze ne mbagamba mukyalimu. and I told them, no, we are still here with you. Nkyasomesa, I'm still teaching. ne nsomesa. And I taught. Nali ndi awo, When I was there, ne nnengera teacher I saw the head teacher. ng'ali mu ddirisa waali ne ntunulayo. He was in the window looking at us. Nampita, He called me, ne ŋŋenda. and I went there. N'aŋŋamba, And he told me, kati okola ki? now what are you doing? Abaana batte, Leave the children. obudde bwatuuse dda. It's time for break. Abaana batte bagende Leave them to go out. bakusasula ssente mmeka? How amount are they giving us? Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Naye kyendeeta ki? But what am I bringing? Nze nali ndabanga njagala abaana bamaleyo kye nali mmaliriza. I wanted to finish the point that I was making with these children. Nga ndaba balina break egenda etuuse fine. It's true the break time had come, Naye kino kansooke nkimalirize. but I wanted to complete that topic. Naye olinga omulaba. But the other person Kiba was kitegeeza saying, tica oyo. that means Naye bwe that bakubira teacher, akadde bwe pa immediately when they ring the bell, agamba mponye. he feels Mufulume. like, you go out, I'm done now. Ne bw'aba tannaba kumalayo topic. Even if they have not yet finished the topic. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Tubeere abakozi. Let's be good Twagale kye employees, tukola. that we may love our work, Twagale emirimu gyaffe. that we love our jobs. Buli w'osimbiddwa Wherever you are tied, yagala omulimu ogwo. wherever you are, love that work Gukole n'obumalirivu. and do it with determination. Gukole n'okwagala. Do it with love. Mukama agenda kuwa omukisa. The Lord will bless you. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Neebaza Katonda I thank the Lord olw'akaseera akampeereddwa. for the time that has been granted unto me. Era mmanye And I know nti ebigambo bino that these words, waliwo omuntu ali eyo they are benefiting wanaaba abikutte someone who is hearing. n'akyusa And if they take them and they change, tagenda kusigala kye kimu. they will not remain the same. Mukama abampeere nnyo omukisa May the Lord bless you nga bwe tukyusa as we change ebikolwa byaffe. our way of doing things. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Tugendagendako mu kusaba We are going to pray in the word, tusabire mu kigambo ekyo. that we may pray through this word, Mukama atwongere amaanyi, that the Lord will increase our strength, atwongere ekisa that the Lord will increase grace, okubeera nga tukola that we may work bye tulina okukola. and do what we are supposed to do. Ti omwoyo wa Mukama n'amalaka wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Jawulo wakati mu ffe, omwoyo wa Mukama n'amalaka wabeerawo enjawulo wakati mu ffe. Amalaka wabeerawo enjawulo
wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wokukola wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe moyo wa mukama n'amalaka wabera wenjawulo wakati mufe omwoyo wa mukama n'amalaka wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe wabera wenjawulo wakati mufe moyo mutukuvu bwe bulamu bwange omwoyo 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 mutukuvu bwe bulamu bwange kubanga akola atya asumulula byonna ebyansibo bwedda asangula amaziga gange ayugumya byonna zenesumululwa zesiza okusigala nga bwendi kubanga akola atya asumulula byonna n'ebyansibo bwedda asangula amaziga gange ayugumya byonna zenesumululwa zesiza okusigala nga bwendi kubanga akola atya asumulula byonna ebyansibo bwedda asangula amaziga gange ayugumya byonna zenesumululwa zesiza okusigala nga bwendi omwagende mu maaso nga yeegayirira mukama katonda omuyinza w'ebintu byonna tuli wano mu maaso g'omukama taata okusookera ddala nga tukwebaza olw'ekigambo tukwebaza mukama katonda omuyinza wa buli kintu kubanga oyogedde naffe oyogedde n'emitima gyaffe mukama tuli wano mu maaso g'omukama nga tukwebaza olw'ebigambo bino mukama taata ebirungi mukama tukwebaza katonda omuyinza wa buli kintu kyonna kubanga gwagaba obulamu gwabeerawo mukama taata n'otuwanirira webaza mukama taata yesu oli mulungi mukama tewali akwenkana tewali akuyinza mukama gwatusobozesa mukama netutasobola mu bulamu bwaffe netulabanga ebinene mukama taata ow'ekisa otusobozesa mukama obeerawo mukama n'otulwanira n'otuwanguza mukama taata nagakale tujja mu maaso go nga tukukowoola okubeerawo oko mu bulamu bwaffe nga tukowoola omwoyo omutukuvu eyatulekerwa mukama ayongere okutuluŋŋamya ayongere okubeera wamu naffe abeere wamu n'amagenda gaffe taata tukowoola mukama taata oleme okutuleka mukama taata oleme okutuleka mukama omuyinza w'ebintu byonna okuwambibwa mu bisitaani ebirowoozo byaffe mukama taata bireme okuwambibwa mu bisitaani mukama tuleme mukama taata okubeerawo nga tetuli naawe mukama tusaba ekisa mukama tusaba okubeerawo okwo mu byonna bye tukola mukama taata ow'ekisa otuweereze ng'omwoyo wo kwe kuyaayana kwaffe mukama gwe mukama taata atuyigiriza okugasa mukama gwe gwe tukowoola mukama tusaba omwoyo w'amagezi eri
owanirire obulamu bwaffe otubeererewo mukama taata otuwa amagezi mukama taata mu byonna bye tukola mukama tukwegayirira taata omuyinza wa buli kintu byonna mukama taata obisobola tewali kyekulima mukama wayogera bwotyo mukama ti mwana wo okyali kusaba mukama ekyennyanja gwogenda okuwejinja mukama tuze mu maaso go nga tusaba mukama taata otuwe omwoyo w'amagezi mukama otuyigiriza okugasa mukama tubeere mukama taata nga bye tukola nga bikuweesa ekitiibwa mukama emirimu gyaffe mukama taata ogiwe omukisa buli kye tunakwatangako n'engalo zaffe mukama kiweebwe omukisa mukama mu linnya erisinga amannya go n'erya yesu tukwebazira nga tukkiriza mukama bwe tunaakusabanga ogenda kutukwa gweyogedde mukama taata mu kigambo kyo tusabe nga byonna bye twetaaga mukama tuli wano mu maaso go nga tukwegayirira taata otubeere mukama owa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe buli kye tukwata mukama taata okiwa omukisa otuwa amaanyi nga tukola goberawo ddala agalwadde agatayinza okutulumba agayinza okutulemesa okukola mukama tugeekutulako mukama tugasindika wala mu nsenkalu mukama tukukoowola mukama otuwanirire owanirire obulamu bwaffe tubeere balamu mukama taata tusobole okukola mukama katonda nge taata nga bye tukola nga bikuweesa ekitiibwa mukama ow'ekisa ekingi twegayirira tunoonye ng'obwakabaka bwo mukama taata guwayogera twetunaanoonyanga obwakabaka bwo n'ebirala byonna bigenda tugattibwangako tuli wano mu maaso go mukama nga tukoowola ekisa kyo nga tukoowola amaanyi go nga tukoowola mukama taata okubeerawo okwo otuzeemu amaanyi mukama otuwanirire mukama tubeere abagasa mu maka gaffe tubeere abagasa ku mirimu gyaffe tubeere abagasa mukama mu buweereza mukama byonna tubisaba kuva gy'oli bwasobola okutubeera bwasobola okutukyusa mukama tugoberawo ddala obubi mu ffe tusobole okukola obulungi mukama tusobole okugasa mukama taata tubeere abaana bo mukama taata abasaanira tusobole okusikirwa obulamu obutagwawo mukama taata tulungamye omuyinza w'ebintu byonna kubanga obisobola mukama tetulabanga ebinene mukama mu bulamu bwaffe tetulabanga ebitasoboka mukama gwe obisobola tetuva tukoola mukama taata otuwanirire mukama nga tukwamu amaanyi nga tukweddewo mukama taata tukoowola mukama owanirire mukama taata obulamu bwaffe owanirire amaka gaffe mukama owanirire abaana baffe mukama tukwetaaga mu bulamu bwaffe tukwetaaga omuyinza wa buli kintu gwasobola byonna mukama tetuli banafu mukama wotali tetulina kyetusobola wotali tetusobola kintu kyonna mukama tetuva tuze mu maaso go nga tukuyaayanira mukama taata otuyinzise tusobole okuwangula tusobole okubeera ab'amaanyi mukama mu kristo yesu mukama tukwetaaga kubanga oli mulungi jangu otubeere kabaka wabakataata jangu otusaasire mukama jangu owanirire emitima gyaffe jangu otuzzeemu mukama taata omuli mulungi oli wa kitiibwa mukama osaanire mukama